Weewaawo sekabanja kalungi tekalema kusengwamu nte ya lugo kyesanga kyekomboza kale nga bwe kiri nti olulanga oba enkubuggo olukoma ku lusekwa nga munnange olulanga luyiika komako ngeri ya olutu olutu ng'amazzi g'oku lutimpa olukomako nga gayiika bwentyo nange nyumya ababuganya oluwayo sijja kutambuza mumwa nga luzingo mututumba ate era sijja kudeewa okufaananako eyasanga ku ntalumbwa oba n'atatembeka kyetuyita okuzza amaziga ku bbali kisoko era nga kikozesebwa nnyo mu Buganda kitegeeza abantu okuteeka amaziga ku bbali kyetuyita okuzza amaziga ku bbali kyekitegeeza nti okuleka ennaku n'embeera ey'ennaku nga waliwo katugeeza ennyimba ezitannaba kwabizibwa abantu ne bategeka omukolo ogw'essanyu mulina ennyimba ezitannaba kwabizibwa mu kika ziri awo zibatuddeko ne muteekateeka embaga kadi ekikolo ekyo wano mu Buganda tukiyita okuzza amaziga ku bbali kyengenda okukomako olwaleero kubanga kwogera ebingi si kusinga musango ate okwogera ennyo si kulya bwange singa eŋŋanga ye Kabaka w'ebinyonyi bagamba nti okwambala obulungi si kuwasa akasanke singa kamaze abakazi ku nsi n'ayimba n'enderuka ng'afunye ow'eddanzi mujjukire nti kajabangu kakanaggweramu eyo kakkakkanyizibwa na kisinsi kankomekera wano kubanga omwepikoopiko gutwala empongo mu ddolwe Ssaabasajja Kabaka awangaale.